bulwadde byaffenna lumu obulamu akyabutuwadde Ramadhani ebuze wiki bbiri kyekituufu wallahi abamu tusigaze wiki emu mu dduniya n'abamu wakati wa Ramadhani wetugenda okuviira mu nsi tukosa akakisa k'obulamu nga bukyaliwo okuteekateeka kabuliyo okuteekateeka olunaku lw'olisinkano yakutonda muganda wange mukwano gwange ddala Allah bw'akujjululira wano weteeseteese bangi tetunnasaala lusaala lwakwetegekera kusinkana mutonzi waffe mikwano gyange baganda bange suratul kahfi ngegwako yatugamba omutonzi waffe na faman kana yarju liqaa rabbihi yennaka kasante sawa yonna mu nsaavaamu bino byabakola falyamal amalan saliha buli kalimu akalungi akeekwateko buli kalimu akatuufu takatanga wala yushirik biibadati rabbihi ahada akumenye nzikiriza ye mubwomu bw'omutonzi we tamugattanga kekitonde kyonna omutonze mu mbeera zonna essaawa yonnaova mu nsi essaawa yonna nva mu nsi sigiramu ekifaananyi kyogwe bagenda okuziika olwaleero ku saa munaana gwoloza kati bakola ki nkakasa zino ezoolekera omusanvu okusima kwawedde ne mayiti erabika etuuse erukaya esanda zo baziguze dda program kati ezigenda mu maaso kwoyo gwe bagenda okuziika ku munaana kunaaza kwe kugenda mu maaso lubaawo baalupimye dda ttaka baalisambye dda nsigira ekifaananyi kya tenti eziri wabweru awo nga ne mayiti ekyali mwambyula ensaawo mikwano gyange baganda bange yagalagaana akaseera ko kakulindiridde nga bwe kannindiridde basome obubaka ffe ng'abakozi b'oku busiti ku William Street tutuuse okusaasira kwaffe eri ab'eŋŋana n'ab'emikwano za jjuma olw'okuviibwako muganda waffe ono tubadde tukola naye tukutte mu nsawo tebakutte mu nsawo okomewo bakutte mu nsawo ne bajjamu emitwalo 20 ziyambe kuziika bagenda kusoma obubaka nga nze mufu bagenda kusoma obubaka nga ggwe mufu kaseera keetaaga okwetegekera oluvannyuma lw'omuntu okuzaalwa talinaayo kaseera ka kazigizigi kaabaayolekedde kaabaalindiridde kwenkana lunaku lwaliva mu nsi suratul muminuuna wansaawo peji esooka ng'ewunzika allah yannyonnyola entonda ze yatondamu omuntu ne wansi eri mu ntonda ze teyayogera ku bulamu bwa dduniya bw'amaliriza okunnyonnyola entonda zatutondamu mu lubuto aga thumma innakum bada dhalika lamayitun oluvannyuma lw'okuzaalwa tewaliwo kadde nnyo kalyawo kanene ke mba muyinawo thumma innakum bada dhalika lamayitun akadde akaba kasigadde kemwolekedde akakazigizigi kakuva mu dduniya lowooza ku lunaku lw'olibikibwa mikutu gya whatsapp ejyammwe eja famire ejaba obbi gijjuleko inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mawulire gannaku musa afudde programu yonna eddako buli muntu gyali wakati mukwekanga amawulire wallahi olumala omubikira kyaddako okuloza nti baziikawa wakuziikawa wakuziika ddi simu allahu akbaru ke kaseera ab'oluganda n'ab'emikwano lwe balwana n'entuumu y'ettaka bamala kakasa nti yonna ekugwereddeko ke kaseera ke bafungiza makanzu ne gadda mu kiwato mikono ne gyambusibwa bityo ne bifuuka ebitiyo nga kaweefube w'ab'eŋŋanda n'ab'emikwano nga mwe muli bawo omugenzi mwe muli abaana b'omugenzi kaweefube waabwe entuumu y'ettaka eno yonna kukuggwerako sigiramu ekifaananyi ng'owenkumi gw'owenkumi jangu tusalidde eno sikali ino kati sikaliri va ku eryo lyoyimiriddeko leeta eno mpa teekamu obuti bagenda ddi kumalirako bagenda ddi mumalirako ekikulu mu byonna okufa sikikulu nnyo ekikulu kwetegeka eno emu ku aya ezingumya ku kigambo kufa eri mu suratu fusilat ya 30 allah tugati inna allazina qaalu rabbuna llah abawangalira mu nsi nga tebeerabirangako obuwangazi bwabwe bwonna tebalinayo omutonzi waabwe bawangala bakkiririza mu bwomu bw'omutonzi waabwe thumma staqaamu ne bakola nnyo bave mu bupangisa ne bakola nnyo bavuke ku mamotoka ne bakola nnyo bawerere abaana ne bakola nnyo banyirireko mu duniya thumma staqaamu wakati mu kunywerera ku byonna ebyetaagisa mu ddiini abaabo allah gati tatanazzalu alaihim lmalaika akaseera k'okufa nga katuuse allah tasooka batumira malaika zino namyoyo asooka batumira malaika zibateekateeka
tatanazzalu alayhim almalaika baina malaika soko batekateka nobaka buno wamanga allah takhafu leka kutieno jojja wala tahzanu tona kwalirabyo lese ku dunia wa abshiru bil janna amaulira matongole getukwete gidde janalla jikuwadde allati kuntum tu'adun ngabujjobo zengo jiraganyisibwa nahnu awliyaukum fil hayati dunya abogera bino izo kubanga tututegedde femi kwano jaba kiriza betegekedda kasera kano mburamu gwe dunya tuba mikwano jabwe wa fil akhira neno mburamu je bagera fetu baniriza izo na malaika ziteka teka muntu mukasera kakufa zibaza kavone ziganti kakati feka tugende banabano no moyo kabaje bakulete jetuli akufata ko inabu zibe chikuru mbyo nakwetegeka mikwano jange eswala za fezibere 5 fuba nye solazo zibere mujama fuba nye mwamye solazo zibere mujama tuwe manjizo kusala anga kusuna zibiri na suna tezisa alika ejumange wede inera kanyeza suna nya biribiri nga potola salam tuyogede mkutu bakati tugenda kufuru maguto totunuli labantu nga bagenda zibiri na tuwe manjizo kusala kusuna twemanyizo kuatanga ko munsawo wakati mumbera yebyenfune fanana ngabwe fanana waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah buli wabo amfuna ye nange bimbera bwe fananye go kuata munsa kusinzira kumbera Allah mwakutadde mbyenfune tutwetegekere nyaka deke tulisinkano mutonzi wafe wallahi abaketegekedde malaika zili zisoko bateka teka tezisobola kubasibira nti azini zino no moyo kazigezi kulete oyo tosola mugamba ko mumbana nakukiriza sabalo uchitiba toko eteka teka akakisa kabula mu wasemba dio kusiba kusunna Qur'ani lwachi ya kwega ili ya kwega ilizi lwachi kuku wayo kwa kumara kulekana kuku akakasante sawa yonna ebyo mugagga byo nogenda biva mugenda bileka lwachi sewe kuatira mwe mitwale 5 mitwale 10 wakati mukakasante chifo che tuli muchine cha busi tufanisa chipangise mikwano jangu ine duka jokolera muri sasula nani lwachi wetu salira wafenna byetaga kumara twega yirira byetaga kumara kutufuka amirira byetaga kumara kogera bingi mikwano jange ngabo sasule duka alyo funa yaka sento kongereze kusereza rent ze duka ngakosika duka buraka kifo kino wetu salira ku boost tolekedde Ramadan tuine nte kateka yo kusibulukuka jetuka kasanti abakulembeze babuvunanyizibwa bamanyidde ddala bulunyi sereze tusibulukukira ko buli lunaku kyetaagisa kyennaku 30 oba 29 buli muntu okwekwata olunaku langa kizi runo olwa 27 lwonna lwange lwetaaga sereme kati buli lunaku tukuse mitwalana emitwalana omwaka mulamba ddala ng'ogyeko obutafumiitiriza bwaffe n'obutalowooza lunaku lwetuliva mu dunia emitwalana bwe gabage geetaagisa olunaku abasiramu kyetaagisa lukiiko lulamba lwa myaka emeka okweteekateeko kunoonya mitwalana nga tutuula mu nkiiko z'embaga ne bakuweereza bajeti bagiyisaayisaamu awo n'oyitamu nti ono omwana soda yeka mutwale ne kesi y'omugole tutudde mu nkiiko nyingi ne tusonda ssente tosobola kusiibulula basiramu lunaku kyakubiri bobato tusobodde fenna tesobola kwatagana basiramu babiri ne tweyama lunaku be basiramu nkaga nga buli lunaku lulina abantu babiri oyinayo omukisa gwa Ramadhani endala tukyalina chansi ya bulamu tuteketeke gye tulaga mikwano gyange mmanyi omuyaga nti musibatani lilabdi inda mauti omuddu afune misuibe ebiri olunaku lwafa omusibe ogusooka tukhadhu minhu maluhu ebyobugagga byonna byakuŋŋaanyiriza obuwangazi bwe bwonna wafiira webabimugirako musibe ogwokubiri wayusalu anhu ate n'agenda abibuuzibweko yabinoonya yabifuna atya ebyobugagga byaffe nga tebinnatuggibwako kugabanwa abaana na baŋŋanda basigadde twandigiddemu ebyaffe nga tukozesa akakisa k'obulamu omutonzi waffe kakyatulekedde funza ebigambo byange okwebaza omutonzi waffe bigazi ene dunia ekutawanyiza bwereere laka khaliqun oyina omutonzi wa laka rabbun oyina omulezi wa laka muhibbun oyina akwagala olwagala otalina yakwagala teweeyagala lwagala mutonzi olwakwagala si mukyalo wo si mwana oteri atwagala lwagala mutonzi waffe lwatwagala teri yatulabirira lulabirira lwatulabirira pressure yaki twetaaga okwebaza omutonzi waffe olwebaza olujjukira gyatujje
kigambo kujukira mutunzi ojja kujje kikuru kyovoraba yakiddingana emirundi meji mu Qur'ani omu nga jukiza gwe nange oleke kweko yanyona ja kutwala ngorede ne ja kujete gabadde manyigo yadda amagezi go musuratul bakara aya na musav Allah yayitira mba yudaya ya bani israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alamin wano yajjawe ba yudaya na bajukiza bajukira yonna jezenga bayisa nebyazenga bakolera wa anni faddaltukum ala alamin ngamba sukulumiza ku bantu bennatonda ku bitonde bingi aye yobo jija kuba yudaya noje yambaza nenje yambaza mbutufu Allah tujje wa wanvu nga tusukulumiza ku bantu bangi bodda yumbana ba mama wo gwe tulaba ngo baliko maso bodda yumbana be wasomanga nabo wallahi ne boba wakunonya bavuka bitwakolanga na beri gitwasokera embera je tuli musije balimu njogere kyemirimu Allah moyakutandisiza ne jazenga tuyisa abantu wallahi tetwagala kuogera bwogezi mbantu songa te kitufu twandi babulidde abantu ne bafuna obugumu ne batagwa munnyo ne bafuna esubi abantu Allah yatujja mu bodagali bodagali waffe bwayise bodagali mu kisenyi abali ababodagali emyaka abiri egise kati olwalero wallahi abamba ina maduka tebagara kuvayo tukakasa nafe tudemwe subi ya bani israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum jawaba yuda yoteke wonze ntekewe gwe wese wujukire yonna Allah jazenga kuyisa wa anni faddaltukum ala alamin nga tukoledde bingi byatakoledde balala tunulire nzijaji yakuleta mu kibuga odde yujukire nensoma yo yennyini njogere kindeke ki 123 suratu ali imran bwemba serabide alagatu wala kadina sarakumullahu bi badrin wa antum adilla ayenu allah jukiza baswahabe byali mutalwe badiri embera yali nkakali nyo nagati wala kadina sarakumullahu bi badrin allah ngaya suru bata sumtozo amwe yasuru bata samchira cholutalwe badiri wa antum adilla ngambutufu mwali ba wansi nyo mwali ba nyomo fabatagambika nagati fatakullah edini muje kwate ko lwe kwata lwabuvunanyizwa la'allakum tashkurun nga mutabudde mu ekirungo ky'okwebaza omutonzi wammwe eno jijje kube badiyo girete mbula mu bwange girete mbula mu bwo nga tutasize emirundi mingi twali banyomofu tukuze mu famire nga tewali watu ina musubi nga nafe kanyini tetuwe ina musubi nokusoma kwagana mbugenderevu abamusende bazina bakulu bafesere bazina n'abazadde abamusere bazina basenga bafesere bazina nga balaba kasasiro wa juma zaidi omuteke muserezo zifiro manga ntikakoma tebatu ina musubira ba Allah olwalero watufudde ensonga mu famili zizaffe walakad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla Allah wanalese bibadrin nga agamba gwe nange tujukire yonna jatujje ne bakitaffe benyini tebatu ina musubi kyovola bwe yakwatanga ko kukubanga akubanga akuba omubbi kati olwalero yakuyita taata ochali wa mukadde manga ntitata ngo tukoledde nnyola bakasukali nga mukadde neri amutabani limuswazo kuita tata daba Allah jatu jene watu tusiza tujukiro mutonzo wa feja tujje mbutufu botunulira busomero bwetu asomera mu busomero bwetu asomera mu nze nobumbwe nasomera mu bwavawo la ilaha illallah kati olwalero mu busomero jetu asomera wotuka obuchali bwoko tuka nga gogo balabango omunene omugagga njogere kindeke ki weko yawe ekikulu byonna obyetuumye goloza amagezi g'okutuuka wano olwaleero nga bwegatabadde magezi g'okuva mu kyalo n'okutuuka olwaleero wootuuse teweko yanyona gyakutwala amanyiira biina aya nyinyi nga kyatujjukiza omutonzi waffe mu suratul anfal aya 26 era Allah ajjukiza bali mu lutalo lwe Uhudi lwali lwa gazwatul khandak nabe embeera yali ebatuddemu najja abayimirirawo omutonzi waffe sibe wokka genda mu suratu Quraish falyabudu rabba hadha albayt allazi at'amahum min jur abazayo byazanga bakolera twawangalirako mu njala vakwene yaba Quraish ffe twogere ku yaffe ye Uganda enjala yazinganga kekyalo kukakana nga tetufumbye kasooli n'ebijanjaalo mutemubiryangako kasooli n'ebijanjaalo nga kyekyemisana ne kasoli ya janga bulungi nyo na bwatuka ne bakusenera ebintu ino otula wabbali n'obuugi obukalu embeera Allah mwatukuliza ne jatujje tekumala buta kukakana butalookaluka kusala pressure kiki ekikutuddemu ennyo ekyo nga bwakiyimiriddembu bwakyetegereza n'omutonzi otakisobola nga gwojjo bisobola
tujukira mutonzi wa fejja tujje tuze bujjo bukiriza mu mutonzi wa fe mu bwomuwe aya ya mwe na suratul ahzab Allah jikuza ba sahaba era mu rutalonga mbutufe mbera ya ayuha alladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha ajukiza bakiriza rutalwa lwe khanda kabemba serabide ejeri ya rumba madina bakiriza ne bajugumira wakati mukujugumira ne bakiriza anti fe bine banga lyo natatu biyimiriranga mune tubisobola waliwo nnyine byo ne bamuwajagira na munnyonyole ensonga zaabwe n'abayimirira omutonzi wabwe mikwano jange baganda bange twetaaga mutonzi wa fembula mbwe dunia yatuje jatuje yatuwadde byatuwadde wallahi gwasaze wokuwateri ya inza gana ensiyo nabyo tuinateyagala tube nabyo nite bayina chakola chovola kungurubeka kane baseka na munate bakiza ngati wa moroka bamuwadde mpe siye bamwazise wanu wabadde na waseka wadde bali auza bamwazise gwe lwakite bakwazika baina emitima mundaje batatulaga yasazewo Allah kutuwa nawe nala gwata nawa please bawadde tulisha kulabirako bawadde bibere byakulabirako je tulio tukakasanti Allah wafe mugagga awagwa sazewo kwanga tayi mutumie baruwa yero sio na ngata mutumie nanga muntu wano ku dunia abantu Allah bawadde wo buyinzo butono tono bwaba wakuwa byakwadde baruwa za kutumo gati na yeze ba mutuma mutonzi wafe chova musuratu zukhruf aya makumi asatu asatu nasatu mwemu munanga abantu tebali ba mativu nowe kitiba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam okubera omubaka abantu tebali ba mativu mwali mu abatali ba mativu ngate bakiriza oyakeko Qur'ani kubana babagaga bali wano kubana abagezera abayiva ababadde wano oyakeko Qur'ani oyabero mbaka byagano kujja mbongo bwabwe Allah gantu waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajuli minal qaryatani azim batu langeyo bufofo gantisha ngalwache qurani kaku wako kamulekua katalaba na kuchitayu wako ono umana gubakuze baga banu bugabanyi kuchitayu guni nafa guni na mtu wala ya baka kwa qurani ya babe romu baka bino vya enjo gira ne mufamire za femulimu ababi ogira ngabara ba makamu usulatega sana kubagago ngabara ba moro kajovu gate sana kubayi yo ngabara beduka teri sana kubali lyo tusekana bo muduka nga kunguru baseka basekete wali buzibo bama nyige chikuru mbyo na eyasazewo kuwa era wali omu gwetuba tuwekwata mikwano jange gwetuba tuwekwata bwaba sazewo kuwa basazewo kuwa tayagara kumanya na nyiga na nalaba bubi chovola bi ayasa tumwe muba ayasa Allah abuza ahum yaqsimuna rahmat rabbik abatali ba mativu Muhammad abere mbaka wange akeko Qur'ani ahum yaqsimuna rahmat rabbik bai bebai no buyinzo kusala wogaba omutonzi byesigalizo gaba Allah kat nahnu qasamna bainahum ma'ishatum twate mate madabuli cheta gisambula mbwe dunia eri buli muntu warafa'na ba'dahum fawqa ba'din liyatakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya netuteka teka nyali beda waguruwani mubiserachi mikwano jange tuzemwe subi mutonzi wafe tumwebazolwebazolu jukira jatuje zali ngoze wayambaranga ogenda kusomeru zali zifanana zitya abange mukusako uniform ze wajanga moya mbale uniform obugoye bwo saballo kitibe yembera tajizanga mutufalo tu atuwe okujukira naja zenga tuisa tetwayambaranga masati esati teyabanga wo babanga bakutuma mbuduka ne bakanteka kesati ogendo leto munyo nokwata olupanka nokwata ekipiira novume kubo lyonna katulwayo tuvuga mamoroka agafe njogere kine kachinga nembera mwatuletedde mu kibuga tutandikirizo okukola nga akapiki mukatulako babiri piki ya babiri nga mbutufu bogisitula mu obwo omuto gisobola webali mikwano jaffe kuwa okumini price bambi mukasera ko kunyika olwegulo balabanga bagituddeko babiri gwe bwogitulako obwomu please mbwongo obwo kyeki kugendamu mwebali wali ku lwekibuye mwebali wali ku namirembe rodya era abapiki balungi nnyo babeerawo layini nojyane babatikaba nga nti haji nyongereko omulala batugera nga nti tulinda omulala tulinda omulala ngaogenda muwa bbiri n'omulala agateka ebbiri gwe nojja Ahmad no tulabutu kati gwe nsulake nakulabya nga tolamuza nakulamuza ngokimanyi nti azonna zanayogera tewali buzibu tujja kukkanya
bwote bwabudamwe tukulide njogere kindi kechi tukulide makaga tatunulikikako tukulide mbuliri wenyini bwesagala lako myewo zibadde ngoye kibadde kigwe chewegomba lako myewo lwalero jukira nyo mtonzo ja kuyisiza yonna sala pressure ku yonna ja kutwale chikuru mbyonna kuwangala nga tumukirizamu nga yasoka wafata semba yowo bananga bakiririza mu Kristo please Kristo banga lya mara mu dunia yali tasobola bizibubye era yawanjagira nga mutonzi we va ku Kristo Kristo mwagaza bubaka buveri mutonzi wa fefe bo tubufuna yetu bote feka tudilingena mutonzi wa fe yenewa mmwe mwa abayisilamu owechitiba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tetuina cha tumwagaza twagala bubaka fe bwabatu bulira tudilingene na nyininsi insha Allah tabarak taala mikwanu jange omutonzi owali buliche weta gachina suratul hijr abiri mubiri yatukantu wa immin shay'in illa indana khaza'inu taliyo mbramba mtu chaanza kuloza ko kuja kongo mutonzi wa china mubujufu bicha aliyo mbaka kasabine bizimbe kutuli uruwa aliru mumiaka kumineta na abili agenda biga bida abadala insha Allah gweteke kwa vukiri zao na mamburu kamanji getugenu vuga miake satu bacha amara kuchisera chavu muru katugenda zivuga zicha aliku makubenda la ziri mubon tukiririze mutonzi wa fe wakati mkujukirayo na jatu yisiza orujukiro rumwebaza suratul Ibrahim aya musavu ala katuwa ita adhana rabbukum la inshakartum la azidannakum chatu wakaza chakumwebaza orwebaza orujukira jatu je atuongere le dara orwongere orugendo kuzimbi sabasiga demitima insha Allah tabarak taala zabu jobu kirizabu mutonzi wo tumwebaza orwebaza orujukira jatu je orumukwasa yo na jatu tuwaramba kakasa jona ya bimara barakallahu li wala من القرآن العظيم ونفعني وإياكم بآياته والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير أصلي وأسلم على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين مكوانو جانغو كتن درزو متونز وفرو تن درزو رويك ورتن درزو المكير رزامو جتو أتان دي كده قرآن ييو قرآن ييو قرآن يجي كسبيري دابو ينجي سبيري دا وفردو كما ينتو قرآن kwebio bita ditambula burungi mbula mubu wa femasuga Allah ye muku bigendo tuoleleza Kur'ani jiwa kade imiridewu masuga Allah kubita tambude burungi mbula mubu ebigambu subihana Allah alhamdulillah nebidara atabio wewe unyebiku uolelezo chari kudunia hadithi ya Numan ibn Bashir ya di mchitaba cha imamu ibn Maja nabia gamba sallallahu alaihi wasallam inna mimma tadhakkaruna min jalali illah mubigambo bya mujja mudingana nga mutenderezo mutonzu wa mwe atasbihu muli subhanallahi wa tahlilu la ilaha illa allah wa tahmidu gatakan alhamdulillah nabi dala ya naatifu na bulicho sule bweru allah chisitula china malaika zikirini de zikiwara banye zikitwara paka ku ntebe ya mukitiba cho mutonzu wa bitonde byonna ya naatifna hawla al-arsh bwebi werawo bitandiko kwetu al-arsh yo chitiba allah bitandiko kwetu lo ntebe wala huna dawiyu nga bwebivamwe dobozi kadawiyi nahde diringeri enjuchi yudhakiruna Allah nga bwebiwolerezewa Allah bwebiwolerezewa mutonzi webitonde byonna biswahibiha Sulaimani abyogera ku dunia hadithi nabbi ajifunikira abuza sallallahu alaihi wasallama ala yuhibbu ahadukum abange tayegombo mukumwe ayakuna lahu mayudhakiruhu bihi na yabe kamwolerezanga akyali mulamu ebanga lyomala ku bigambo subhanallah alhamdulillah nebirala oba owerezayo bawolereza mu maso g'omutonzi wo kwebyo ebitatambula bulungi wakati wone yakutonda maso ga Allah kwebaza mutonzi waffe ebadde ensonga yaffe eyokubiri olwebaza olukosa akakisa k'obulamu olukosa olwetegeka olwetegeka so olutya okufa olwetegeka okufa tekulina buzibu yateekateeka okufa omutonzi waffe mu mbeera yabwenkanya mu mbeera yakutwagaliza mumbere taliye mukabulamu mbere ya birungi kati chikuru mbyo nokufa kwa fetu kwetegekere insha Allah onakule tulifa Allah lutufulire entandikwa yesanyo eliyo lubelera wetunzikide mikwanu jange kwebaza mutonzi wa fulwebaza olujukira jatu je musura tufatir aya kusatu Allah kati ya ayuhan nasu owange we night bo muntu uzkuru ni'matallahi alaikum ojukiranga nnyo mutonzi byonna byazenga kuisamu twaliko makomera
twalwala ko ne tubako mukoma nolwalero wali abali makomera toli mukomera nsasira sekono tumwogere ku mikwano jangi bagala seka Habibu Marijani Habibu Marijani tasalirwanga obaliruda musajja watu twogere ku kino twogere kuno ne kuli Muhammad Sebufu owa wanukupaini waggulu jali eruzira namulambula ku Ramadhani ewedde mikwano jangi komero manyi kyeritegeeza sebo inebizi bubingi ne komera to manyi kyeritegeeza ekomera umusilamu yatutumire mabega ka miezi jiringa mukage giyise ali ruzira mu upper prison atuma omukyala ajjala biseka kitine imamu cheyune basalama gezi bamuyambire ku mukyala we gwe yaleka mukyala najjaba mulungi nasoka genda kunonya mukyala bwe tunaba tumwado obuyambi jana abutwala bwatuka yatukubira bwe nga kye bye nabagambye okuyamba ku mukyala ngo musibe bwe yabadde ngambye tubireke nti ate ki mukyala nsanze yafumbirwa yali ndalinda ko mukazi wa tunatende walirwa twebaze nnyo mutonzi wa fe kigambo komera sina wenyinza kitandikira yaddo kikomya saa mwendeze emisana yagati mugende mwebake abasajja abakulu nekirevu kyonga bwofananga nti sebugenda webake kusawa mekanti kumwenda guno ngasuli ojja kuzuko kabuzukusi magaribi ngoli matumbi budde omusajja omukubaga nti gwoge eno kutwala yekidoli mikwano gyange gwoyagala omutonzi wa kolere ki gwani yagamba nti buli ali mukomera muzi wa misango Habibu Marijani ngafa abawangalanga naye yakola ki twebaze nnyo omutonzi wa fe olwebaza olusinzira ku byatukoledde olwaleero nkuyanje eri butabika abatali butabika balina abali ebutabika abatali makomera balina abali makomera mukyala we natudde wotudde saasira muka Marijani saasira muka Sebufu n'abantu bangi Allah akbar otuke ruzira mukomera nga Sebufu mwina kwogerera ku ngaali wali mubirabirwamu bwatyo bayogera ne mukyala we nga zokumulaba bwatyo bayogera n'omwana we fe tudayike kyana nekikulisa nostra ku kibebi kino nekikujja twandyebaza nnyo omutonzi wa fo olwebaza olumulajanira atukumire byakyatuwadde olwebaza olujjukira yonna gyatujje nga nfunzafunza ebigambo byange tebikutuulamu tebikumenya ebyedduniya si bibyo ebigambo byange tebitegeeza butakola okukola tukolena mu mbeera yonna eyeetaagisa wakati mu byonna obikwasa kamala byonna asalawo ekisooka ate ekisembayo mutonzi wange omutonzi wo abaana bajja kusoma tebikutuulamu abaana asoma nabataasoma sigo bategeka kubera nawe toyina diguli obakubanga gwategekera abanasoma gwandibadde na masters nyo wa pifo asula teyebase nyino mwana kusini eyo kuna mwana agenda mu university gomanye banga lyosigaza mu nsi bazadde bannange byenjogera mbimanyi nange ndi muzadde bigambo yange tebitegeza butaweerera okuweerera still era Allah yakole nteka teka nabana tubatuzo bagenti nze sinze mbimara byonna nze ndi kitamwe kyali kakisera nga ni mu P6 nga nokuba manya sibamanyi simwe kane nyamwe nali simumanyi nekituka ekisera nasima nze mbampasa mama wamu twali tuliawo nga tuwadde mmwe kati wali ku nsonga zaffe zonna abaana tubazimbemu obukkiriza mu nannyini nsi nawe kenyini oleke kwekooya nnyo yategeka buli anaasoma kikyanaasoma ne waanaakoma mbakakasa teriyo mwaka gwe yateekateeka nga kwolwo buli asoma agenda kutikkirwa gali amasomero yagategeka nga akademe bannabyamizannyo babimanyi amasomero akademe za mutonzi waffe gyalonda nga waliwo aweetaagisa wano mu COVID kati alina be yalonze bino abayingiza mu magaraji n'abayingizako mu kikubo n'ateekako byonna gye yatadde ziri akademe ze yamanyi gy'anaateeka banaateeka sala puresha y'ebyokusoma yategekera anaagaggawala n'atagaggawale bameka abamusomi nyene batikkirwa ate ne bafundikirira mirimu gyaffe nedda gwe kati obusobozi bw'olimu bwe badde guli gye wafuna muki sala puresha bwe kuba kuzaala abaana bo tubazaali oluzaalo olwesiga omutonzi waffe oluzaala lwakubaguza nnyini nsi gwe banjulire kamala byonna bagendi buli kyetwetaaga yakiyina byonna yabimala yategekera abo basazeewo basome bamaleko batikkirwe yabategekera n'ategekera bano basimye nti amwe temujja kusoma kutikkirwa nabo nabakolera enteekateeka kano nakogenda nakolozanga twakubye lukiiko bannayuganda ffenna ne tuggwayo chairmani n'atugamba nasoma nene ebbaluwa mwenna mudde sayidi eno bbaluwa yonna mudde eno
naomerwe mbona ne filimu mudenu side chasing us send automatically mbona ne filimu fitu bandu tetubamanyi basambibe mipira basangibwe no wafi wallahi okumanya Allah inobu yinzo busoka ato busembayo ya ine kisembayo ya salawo omusambibwe mipuwo mupira ye no mulungi yandi agadde omwana we na yagusambe wallahi babeka mbagu samba ngagwansiyo nata inayo mwana yenna baba kulira byonne byetagisanga omutonga nga kyali naguwa gwe ono muleke nafu mpira nafu sere tuzaagala bazituwere mu wiki emipira gye bagitunda wawa alisimanyi kwa ruwa bizimbe bisimanyi wali katumwa gendo ogugule n'emijozi gigule nenga teriezi kutuuka ogendo ogusambula bo wali anakwa ya dolwata omutonzi waffe yasala we kisembayo wekoyeza bwerere okusoma kw'abaana basomye bibi yategeka basome bajja kusoma byategeka basomo ya garato ya gara omwana ne bwayagala nnyo kusoma nga nomuzadde sere weziri ngo mutozi obitonde bino teyategekera mwana oyo kusoma tasoma tamumo obwongo ate mune mirundi ejisinga la bwabikola abana babagaga tebatera kulembera kirasi nge wamu mwina sent zivuruja totera kulembera omwana wananyini somero lyo na director mbwe atera yaba kulembera tebitera kufanana bityo gwa wadde musomero kusamba mupira gwo nogwe tagisa mukirasa abamufumuzivu basindikiriza musindikirize eno ya semba kati ate mupira na kulembera omwana omwanga mulungi nnyo tasobola kusoma na kulembera kirasi golungi we sebeno mu bulungi ate ne mita berobe oja kwasanga omwana akulembera kirasi yamara ukitawe yenna nensika tonzi we bitonde byonna yategekere bitonde byonna gwereka kweti kachitonde kyonna nawe kenyini tewesobola ya deriso tufukamire ku musalo tumwete Allah waffe ndi musilamu kigambo musilamu total submission kukwata toto yabula muyo nano jisabu mbitinga ndinze Allah byonna sina ya dechensi gaza byonna kusalenda linga nokiriza anti byonna kola buli kyo yagala nze mbula mu bwange ne wayo total submission to the will of Allah kati gendo gatte toto yobula mu boyonna ojisabu meeting iyo kati obuzibo twakola tetwa submitting toto aba mtu asubmitinga 40 kati 60 nja kutoba otobe nachi tuina kusubmitinga toto ensene sobro kutwangu ile chikuru mbyonna wanu tuita una buyisi yenjogere chinde kechikano keka semba yo omwana bwabera mugezi nnyo okuvira dalolo yatandika okusoma nakulembera paka lwali malirizo okusoma nafuna obwangu zinabera doctor mu America gomuza dofuna chenyo omwana gendo kuwe boba doctor mu America nga namanyo mukamweno toyina kati nofunaki please wano tuita obuyisi toina byosobola kutegekera mwana wo kubera nawe byoli musibi ya kitaawo sale pressure tutule n'abaana baffe tuwerera abaana ntegeera bulungi nyina bampereza message mabega kaawo seka to kusoma to di campaigning okusoma si di campaigning akusoma okusoma tukuze wansi wanyini nsi yonna asala we kisoka te kisembayo omwana bwaba asomye bubite wali buzi utokuba tomukuba gumutuze butuzo mgaji ya sini ate wakuzo utya wano pomala chiganti mpenga tuzange zili biveke yo tobirwa nako tobirwa nako kubera nawo bimanyira bintu byasembiye mu nawe rawa biita bo wabita no funaki life cycle of a butterfly so what barakallahu li barakum rabbana allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidum majid wa barik allahumma ala muhammad وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك المشركين ودمر أداك أداء الدين يا رب العالمين اللهم أرنا الحق حق ورزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابه اللهم آتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها يا رب العالمين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم
المسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة.